abatula batwa okwebaza Katonda kuba Mukama atuwadde ekisaate okwogerako nammwe. Amannya gange nze kusaasira David ne mukyala wange. Kusaasira. Njagala okwebaza Katonda kuba Katonda atujje wala ekisaakye kibadde bwe kiri. Naye nneebaza nnyo Katonda atuwadde ekisa. Tusabira mu Kawempe Pentecostal Church era nga musumba waffe Mary Lukwago Kawempe. Twagala okwebaza Katonda eyo gy'atujja. Obulamu bwaffe obulamu bwange obwasooka tebwali bulamu bwangu. Nazaalibwa mu famire y'eddiini kubanga muzeeyi wange Reverend Ssemukaggwa Mwangulikani. Twekyo twazaalibwa mu maka agatya Katonda. Naye nalina ekizibu mu bulamu bwange, nabanga n'ekizibu eky'okussa nga sisobola kussa bulungi. Era ekyo kyanteganya nnyo nnyo nnyo. Era nze nakula nga eka sikola mirimu mingi kubanga nali mulwadde buli kiseera nga mba mulwadde. Katonda n'ampa ekisa bw'atyo, nakula kuva mu primary yange nzijjuka olunaku lumu muzeeyi bangoba emulago nga ndi mulwadde. Era muzeeyi bwe bangobayo nga ndi mulwadde ne basawa n'okusawa waka nga bamanyi nti ŋŋenda kufa. Naye mukama muzeeyi yali musawo n'agenda n'atusoma n'ampa eddagala, n'aleeta eddagala Katonda n'anyamba n'enzija eggulu. N'ekyo obulamu naye era ngu nafuna ekizibu eky'okussa era nayo twalinanga nnyo ssente nga biseera ndwala owa Dokita Lubega we Bwayisa. Twagendangayo nnyo nemmengo kwa Albert Cook buli kiseera nga bwe ndwala. Naye neebaza Katonda bwe ntuuka mu secondary mukama n'anyamba kubanga nasomera ewampewo neŋŋenda Lubiri secondary school. Bwe ntuuka Lubiri secondary school sigenda kwerabira. Ne olunaku lumu mukama n'anyamba nesinkana Scripture Union nga gyeri. Neŋŋenda nga Scripture Union yanyamba nnyo. Naye olunaku lwe sigenda kwerabira ninaku z'omwezi 27 omwezi ogw'omusanvu omwaka 1994 awo Yesu mwasinkana. Asinkana atya? Twasomanga n'omwana wa mitanga Andrew Kikuuma Olevu. Yali omwana ono ng'atya Katonda, natuulanga naye, nayagala nnyo okubeera n'omwana ono kubanga yali atya Katonda. Naye omwana ono yali mulokole naye nga nze siri mulokole. Ekyewuunyisa ku mwana ono n'ansabira awo nafunye ekirooto nga ngulamu ŋŋenda kufa n'asiba n'asaba. Naye mu wiiki ennyini mwasabira twafuna accident awo ku Bakuli. Tufuna accident ku Bakuli naye mukama n'anyamba twalinze nga twali baaluganda naye bannange ne accident n'ebakuba ate era bo ne bafa ne tubaziika mu wiiki eyo. Twali baaluganda kiro ssaawa bbiri awo ku Bakuli awo. Naye mukama nawunya obulamu bwange. Nejjukira ate mukwano gwange oli gwe ntegeddeko Andrew yali asiiba ng'ansabira. Nekyo okusiba kwe kwannyamba. Oyinza okuba ng'oli awo ky'ova olaba kya muwendo nnyo okusabira mikwano gyo. Nze ndi wano lwakuba nti nalina mukwano gwange eyayimirira mu kituli nga sinanda bakulokoka n'asiiba n'asaba. Katonda n'ataasa obulamu bwange bwentyo nesigenda. Naye ku lunaku olwo lwetugenda kulabira lwali lwaggulo. Abasomesa ne bagamba nti lwali balina meeting olweggulo olwekyo netagenda mu kibiina kusoma. Neŋŋenda mu kibiina nali njagala eddiini yange nze gw'olaba. Nyingira mu kibiina eri senior 5 awo senior 5 nga nakayingira mu 1994. Nsanga omwana abuulira enjiri ne mugamba gwe nina ebibuuzo byange kasita ombuuza ebibuuzo byange kasita obitta nze ndi okuka lwaleero. Nali nteganya nnyo abalokole ababuulira enjeri kubanga nga njagala nnyo eddiini nga bano abalokole ndowooza tebaagala ddiini yaffe. Omwana ne mubuuza ekibuuzo ekyasooka n'ekibuuzo kati nakyerabira omwana akiddamu yabikulanga Bayibuli n'akiddamu. Ne mubuuza ekyokubiri omwana abikula Bayibuli n'akiddamu. Ne mubikula ekyokusatu omwana omuwala oyo sigenda mwerabira bamitanga n'ansubuga ninyata njerabidde. N'aŋŋamba David okimanyi sitaani abadde anoonya obulamu bwo. Ekintu ekyo kyantiisa nnyo nnyo. Omwana bwe yagamba nti Yesu sitaani anoonya obulamu bwange kyantiisa lwansonga kubanga wiiki eyo twali tuzise ab'oluganda aba babiri nze nawona ku accident ku olwo. Kaakati okuŋŋamba nti sitaani anoonya kyali kyogera bwogeza eri obulamu bwange. Olweggulo n'aŋŋamba nti sitaani anoonya obulamu bwo bw'otolokoka ogenda. Natya nnyo kubanga namanya sitaani anoonya obulamu bwange. Olweggulo olwo tuba tugenda okulya emmere okula emmere naye nga tuba katudde awaka tuba tugenda okuddaka mukwano gyange nti wategedde nti wali kwodi Kampala
wali olukungana wa scripture union tuogende uroku wana lina tideda mwabula mwabu wangene ngenda sigenda kwela bila nasanga ba imbo liimba I surrender banangu umuami simu manye ya yali abulira kubanga nalimu pia nagama tuwalu wanu wanu omuntu setani anunye obula mwabu omuano lina damu hivu gambo vya hivu omuano olivya yogete kuruna kula kawungezi nagama botolo kuka setani agena kufuwa obula mwabu banangu nengamba anioyo nasanga ota kolo wajisenda nangati wanu wanu umuana nechukira tuwali ya banda banji ngabalu neba imbo limba I surrender ngateli mwana vayo ebalo tusunde ebalo imbe chule chaso ne chule chokubi omusaja paka nangati bwonoga na gomanyi ne munda muze nali tudde mabega edobose lingama tyo kuswala nokufa osala wo awo ne nkolo kane ngama tangende ne ntambla ne ngende masao ne ndokoka omwami nangama tyo bulamu bwo okufa 1994 yali turning point y'obulamu bwange era nebaza Katonda okuva mu lwe nalokoka n'entandika olunga ngenda bwe nzija waka nababeranga lubaga awo nga wajjajjanga wange bwe nasulanga asomera lubiri secondary school nekinyamba olwokuba nabeeranga kumpi awo ne ngenda nga kumirako sente awo nentandika okugenda mu kanisa z'abalokole mpola katonangenda nambeera mu 1997 nengene nkoze okusoma obusomesa NTC nekinyama nesanga scripture union awo mukama nanyongera okunyweza banange okulwala n'ekifuba kyannumanga nekigenda nga kigwawo mukama nanyamba nankolera ekyamagero kubanga yali akoze ngawonyeza obulamu bwange bwagenda bugenda bukyuka nga bweyongera okukyusa okukyuka naye turning point endala ginasinga okulaba yali mukiseera ekyokuwasa okuwasa nze kwanfuukira ekizibu era abasebo ne bannyabo setaani alumbira nnyo mu kiseera ekyokuwasa mukama yanyama endeekuuma nabanga navaawo mu enkozi nengenda ekyambogo nensoma digri yange nenvaayo nenkomawo nga ndirwedde ngenda kuwasa bannange okuwasa kwanfuukira ekizibu sigenda kwerabira olunaku lumu nakamukama nyama nayetambulira mu butuukivu nekuuma naye okunoonya omukyala kyanfuukira ekizibu era kyekintu ekimundoza kye nakasinga okusabira essaala ennyingi nasaba buli ssaala yonna esoboka nenga mukama neetaaga omukyala ava gyoli ekyo kyantwalira omuwendo omunene nnyo ogw'okunoonya katonda n'okusaba naye olunaku lumu sigenda kwerabira mba nalwala omusujja nagenda kusomera okusomesa nendwala nenfuna omusujja nenkoma waka ewa musumba wange nkulukuloko nagamba olwaleero tojja genda kusome ku kanisa olwaleero nga gyoli omulwadde kankujjanjabe kankujjanjabe osule wano bannange tuuka ekiro mutumbi omusujja gweyongera omusujja negweyongera nenfuna cerebro malaria nebankwata nebantwala ekyaddondo mukyala wange medical center mukyala wange yali akola omuntu gwe batwala mukyala wange yali ku duty kwolwo katonda yanyamba yali ku duty n'ataasa obulamu bwange nempona kwolwo waayitawo wiiki emu setaani ono bannange mubi ate era nenfuna another cerebral malaria again era nebanzizaayo ku duty kubanga nebatwale mu ddwaliro eryo clinic eyo era nasangayo mukyala wange nandabirira tuba tuli awaka nga tukomyeyo nengaba nemukyala oli andabiridde nnyo singa kisoboka singa bannange nenfuna omukyala andabirira bwatyo nze mba mmaze nokyo nebaza kati netugamba hanaye mulokole nenoonya omuntu amumanyi kirungi nasanga omubbo omuntu mumi gwe nali mmanyi nga amumanyi nengea nemwogereza nengea nemwanjula era mu 2005 nemukuba embaga yaffe bulungi naye setaani nsinga okumulaba ng'embaga ewedde embaga abaife nabakuggwa nafuna obulumbaganyi bungi nnyo nenjagala n'okuva ku mulimu naye nzijja okunoonya mukama nenga mukama olwaliro nzi bayibuli ega ti mujje tuteese ffembi njagala nengamba leero ngenze mukama nzize kuteesa nagenda mukusaba nenga ti leero mukama nzize kuteesa ffenna tuzze kuteesa mukama tuzze kuteesa naye sigenda kwerabira eddoboozi eryayogera naye nga mukama omanyi ngaenda kuva ku ssomero eyo gyendi
kubanga mpulira obulumbaganyi bungi nnyo ku ssomero n'emitawana gyenge eddoboozi ne lyogera clearly tovaayo bannange obutawuliza si kirungi kati ne mugamba mukama nze ŋŋenda kuvaayo eddoboozi ne lisirika oba okutya n'okwerayika n'emitawana egyali ku ssomero gyenali nsomesa nensalawo okuvaayo ku ssomero bwe nvaayo bannange jjukira kakati ako 17 December olukola embaga wayita emyezi December jjukira ba holiday January tetugenda tuddayo mu Feb tugenda tuddayo mu Feb bannange ng'omulimu bansaze guno mulaba nejjayo nzekka mukama yange atogera tovaayo nejjayo ogwokubiri bye nali nsomesa abantu bangoba nensigala mu bbanga sekyani yannumba ng'embaga etandise ate n'ono mukyala naye gye baali akola naye ne bamugoba netubeera abantu babiri abatakola ate nga tupangisa sigenda kwera bye twali tupangisa ennyumba ekagoma ya 17 naye ng'essente tezirabe kubanga ffenna fenna tukola nalwa ekyavaamu kwali kulwala nendwalira dasita nalwana nendwala basi buli muntu kuba tugenze mu ddwaliro ng'obulwadde tebubuze nentandika ng'okutabulanga glucose amaanyi gagaggwamu ngatabula glucose nenywa naye ng'era amaanyi gagenda nga nywa amazzi nfukanyo mpozi olwo ndivelopinze diabetes sukaali naye simanyi ate omulwadde wa sukaali ate ayongera kunywa glucose nga simanyi olunaku muntu batugenze mu clinic ne bantegeeza nti owaayo wategedde oli mulwadde wa sukaali bannange sukaali yannuma ekintu ekimu kyemmanyi sukaali aluma batwala sigenda kwera batwala emengo twasanga dokita rumu akola physician oyo nagamba ti oli mulwadde mulwadde sukaali nebantwalakonga sukaali alinnye lego yali waugulu dokita napogo naye bambuuza ebibuuzo bye sigenda kwerabira memory ng'ekise kubanga bambuuza tubuulire emyezi from January mpaka ku December nga sikyabikwata bulungi bambuuzanga ennaku z'omwezi nga sikyabitegeera bulungi embeera tiyali nnyangu n'akatono naye nneebaza Katonda naye nga Mukama Bayibuli eyogera mu Zabbuli 13 njagadde essomero olunyiriri luno kubanga lwannyamba nnyo mu kwona kwange ekyalo nali ndimu Zabbuli 13 Zabbuli 13 egamba etya kye njagala tusomeko kubanga olunyiriri luno lwaleeta obulamu mu bulamu bwange Bayibuli egamba nti weebaze Mukama gwe mmeeme yange ne byonna ebiri munda yange weebaze erinnya ly'ettukuvu weebaze Mukama gwe emmeeme yange so teweerabira birungi bye byonna soma olunyiriri olwokusatu olwo lwasinga okunyumira asonyiwa ebikolwa byo byonna ebitali bya butuukirivu awonya endwadde zo zonna anunula obulamu bwo buleme okuzikirira okusooka okussaako engule ey'ekisa n'okusaasira okulungi olunyiriri luno lwankolera nti asonywa ebikolwa byonna ebitali bya butuukirivu awonya endwadde zo zonna naye nga Mukama bwebanga Bayibuli bwegamba kyekino nti osonywa ebikolwa byange ebitali bya butuukirivu n'owonya endwadde zonge zonna nze sijja kufa sukaali bannange negayira mikwano gyange naye n'abasumba abakawepe north bayimira nange ne basaba ne musumba wange Mary kwange nebayimira nange twayimira ne sister Grace mukwano gwa kati yafumbira kukyala Uganda musumba nayimbya nange mukusaba nange ne tusaba naye nga sukaali atambula sigenda kwera lunaku lumu baneiba gwe twali tupangisa nebaga mukyala wange anobe bamugamba gwe noba oyo musajja takyayina kyokya naye olunaku lumu yatuuka ngaekyo n'akaaba nemugamba lwaki tiwaŋŋamba nti baliwadde wa sukaali kuba munage nage samanya nti baliwa sukaali naye waliwo mukyala kyoyo eyakuzamu amaanyi n'agamba nti aa yali neiba neiba omukyala omu neiba yali mulokole n'agamba nti nedda katumire mu kusaba ajja kuwona sukaali awona Katonda asobola okuwonya sukaali omukyala oyo n'ajjanga buli lunaku owake waffe ekiro n'asaba nga bw'atusaba n'omwami we nga webasaba bannange sukaali yannuma naye nga nti Mukama osonyi okuba ebitali bya butuukirivu
bikola bya fruta bya butoke nomonye ndwadde za fezo na nenga mukama osobola okumponya sukari sukari yanteganya nnyo era sukari yangu ba waka emyezi munana nga sikyakola ndi waka ndi mulwadde sukari naye nebaza Katonda onako olwasu kamanyi omuntu wa sukari onywa nnyo amazzi atofuka nnyo onywa nnyo amazzi ate ne bampanga eddagala bampanga eddagala ne banteekako n'omuntu okunkuma ate omukyala kama nanyama ina afunomu nagenda nga akola nagenda okukola n'akomawo n'asanga omwami omwami aliriddawa ali mu nnyumba bamulabirira sigenda kukwerabira sukari yannumanga n'omusulo gumpiitamu olunaku lumu nga banjalira akaveera ku buliri omusulo nga gumpiitamu sukari bwe ŋŋamba nti bannange omusulo ogunnumanga gwampiseemu kyanaani bannange okwoza engoye okwoza amasuuka naligozezza naye lwaki tofuka mu bbaafu nga nebaka ku kitanda wano ebbaafu bagiteeka wano kubanga bwe nalwangawo ng'omusulo ogukola gutya gumpiitamu naye nebaza Katonda mukama onaku ekyamagere kyasooka ekiro kimu nakiyitamu nga sigenze kufuka ekiro eki nenga nedda Katonda owonyeza ogenda kumponyeza ddala nagenda nga mpulampula nagenda nga akendeza sukaali nagenda nga akendeza sukaali nagenda nga bwagekusa emyezi munaana nga sukaali akendedde ddala nenejja ku ddagala nejja ku ddagala bannange ekyawalika nekitwati Katonda asonyiwa faffe tuli abutuukirivu nawonya n'endwadde zaffe zonna Katonda namponya endwadde ya sukaali n'agimponya obulamu bwange bugenda nga buddamu mpolampola okuddamu mpolampola zigobali abadokita bagamba zigokinampobo yagamba togenda kuddayo okukola kubanga obulamu bwo bunafuye eddagala bannaye Katonda nanyamba nenzayo nenkola etandika okusomesa mpolampola neŋŋenda mpola netandika paaka Katonda bwe yawonya obulamu bwange olunyi lumu olusiba okunsanyusa luli mu Waebulaniya essula 10 olunyi luno luno lunkoledde era nga maliriza njagala nammwe olunyiriri luno masome Abaebulaniya 10:38 Abaebulaniya olunyiriri luno ndabye nga lumubadde lwa mukisa eri obulamu bwange naawe ndowooza lugenda kubeerera olwa mukisa Abaebulaniya essula 10 Abaebulaniya essula 10 38 38 agamba bw'ati naye omutuukirivu wange aliba mulamu lwa kukkiriza era bw'addayo ennyuma emmeeme yange temusanyukira naye ffe tetuli baakudda nnyuma mu kuzikirira naye tuli baakukkiriza olw'okulokola obulamu bayibuli egambye nti naye omutuukirivu wange aliba mulamu lwa kukkiriza bannanga ekigambo ekyo naye olunaku lumu nempandiika ekiwandiiko naye nga nti olwaleero mponye sukaali nteeka ennaku z'omwezi nga ni mukama okuba olunaku lwaleero mponye sukaali ngera nga bwe ŋŋenda kukwebaza nga mukama okwebaza mukama nkwebaza wamponya sukaali mukama nkwebaza wamponya sukaali mukama bannange nga bwe ŋŋenda ku pate nga sukaali tukwe soda tisaagala sibagamba ndi mulwadde wa sukaali naye nga ngoberedde amateeka ga sukaali Katonda namponya mikwano omutuukirivu anaabanga mulamu lwa kukkiriza oyinza okubanga naawe olina ekikuteganya naye ebigambo bya Katonda bikyali bulamu n'olwaleero asonyiwe ebikwafe bitali bya butuukirivu naawonye endwadde zaffe era bayibuli egamba nti omutuukirivu anaabanga mulamu lwa kukkiriza mukwano gwange oyinza okubanga olina ekikuteganya naawe oyinza okubanga olina kyoyitamu Katonda asobola okuwonya kasee mukyala wange atumaliriza akusabire essaala mukama naawe anakola bulungi samira abantu abo wandi banga naye nekyayitamu nga ye naye agamba nze sukaali bagamba tawona sukaali tawona naye eri Katonda ebintu byonna beyinzika Katonda alokola era awonya basabire wayinza kubanga naye alina kyayitamu mukama anamuwonya katusabe mukama tukweyanziza kabaka wa bakabaka webale Katonda ayinza ebintu byonna tukulabye ng'okola ng'owonya ng'osumulula ng'era otuwonyeza ddala mukama tuba tugambye ekyawandiikibwa kye tusomye nti omutuukirivu wo anaabanga mulamu lwa kukkiriza owonya endwadde zaffe n'owonya n'ebiwundu byaffe mukama taata bw'ebaayo alina ensonga yonna gy'ayitamu bw'abaayo alina ekizibu kyonna ky'ayitamu mukama musumulule muwonye mukama bawe emirembe bawe essanyu bawe okusumululwa okwa nnamaddala era banaajulira erinnya lyo banaakugulumiza banaakutendereza tusabye nga twebaza mu linnya lya Yesu Kristo mukama waffe amen. Babale nnyo kama abawe nnyo omukisa.